Muleke wannyinaze, baleke bali. Muleke. Temulwana bannaye. Mwereke. Bannange, mwannyinaze tolwana na mulamu wo muleke. Muleke. Maanyi matono nange bamu. Ojangu mwannyinaze jangu. Bannange. Luno lutalo lulala. Mwannyinaze tolwana na bantu. Baleke. Kino chika. Baleke. Don't Manager Vibes UG twandibadde tuli wano olwaleero nga kalango kano tukuba ka ssente naye si bwe kiri olwaleero. We are here to support a sister, we are here to support another media personality. Ayina kye yeekoleddewo. She's trying to inspire abaana abo buwala abali eyo that you can try to do something in the society. Nyondo Gilim kye kizigo kye yakoze, kizigo kirungi nnyo. Ffenna abali wano atuwadde ka package tugende tukagezese. So gwe wena ali eyo, if you're looking out for something ekyokwesiiga ekizigo ekirungi, Nyondo kozi kyesitamanyi oba alina ak'abasajja oba ak'abakazi, naye oba oli mukazi oba oli musajja, ndooza ffenna katukolako. Kangende ngezesa akange. Nyondo Media ebale kutukyaza. Everyone out there, please go support Nyondo Gilim ke kaloshon akamaanyi kano kolaba. Thank you. Nze musawo waabwe, nze kasawo kaabwe, nze lusawo lwabwe, nze musawo waabwe. Ekituufu kiri siina maanyi naye munkaka naiba naye munkaka siina maanyi naye nyina okukimalirizayo nga bwe kirina okubeera. Akayimba kano sikayimbirwa kuba nti njagala naye bwe munnemereza mubona yangambye nangamba Rosette, nze buli wentandika interview yo kasohaleko gamba nze musawo waabwe, nze lusawo lwabwe, nze kasawo kaabwe, nze tusawo twabwe. Ago mazina mapya kati abagamba Rosette oli kuki siina maanyi. Mukimanyi nti mama Buula yali ankubye accident ng'amanyi anaamalako kubanga nali maaso nga bwe wati kino kisino tulaka mukimanyi ekimotoka kinegana gasomba emisenyu kyakoma wano bwe wati kugulu kwali kwazimba ng'oggyeko ekyokuba ki mama Brian mamaani nonoti mama Brian omukazi nti yankulubula nooza olaba siwonanga mpaka nakati ne kwali kwazimba nga nfunye akabeeje ne kukyukamu bwe kuti. Naye tuli bantu abalemezaamu, tuli bantu yonna gye twayita ffe tukola ki? Ffe tumanyiiyo. However bandoga muli bangi naye nange siyimiridde, saagala mbagambe nti ngenda kugivinga up on byenkola. Never. Nze musawo. Rachel, akayimba akakuwadde. Akayimba kaako. Neighbor, oba oyagala jangu. Ekituufu kiri nti baby girl oli otya? Mwamaze emisomo? Omwana yangamba Rosette kituufu gwe musawo waffe. So ogenda maaso n'oyimba akayimba ako. Ate lw'okayimba tumanya nti kigenda kugguka. Kati mulinga abasobola kuluyimba lw'omwana kubanga mujja kunkubya copyright. Era buli mami amaaso nyiwa Rosette wo.
olimba bana balunsi bakoye sibya byakusagala ngenyimba mwawo nze musawo waabwe nze kasawo waabwe abayina ebiwundu yenza babumula buli kimu yenza kisobola nabali bakolawo bati yenza bisobola nze musawo waabwe kasawo subhanallah wa ta'ala la ilaha illa allah alhamdulillahi rabbil alamin astaghfirullahi rabbil alamin nkomyewo saasobola kuwangalawo wano eno olw'ebisaanyi n'emisota zonna ko natuuka mu nnyumba eno neesangamu ebisaanyi lumu off camera nasanga omusota nalaba omusota kati ne ngamba sobola kusigala wano era ne ŋŋenda mu kugenda nasobola okuba nga nkola ki nga ntwala obudde bwange abasinga mugamba Rosette lwaki abantu abo obeera obagenya obalwisaawo abantu abo kolanga ekisoboka mangu obeera ngaobafubuutula abantu abo kola ekisoboka mangu obeere ngaobagoba amangu lwaki obalwisaawo baana ba maama njagala nnyo bakuname ntegeeza ki nti buli lwenzijja nenkola story y'omuntu lwaki mprolonginga nga abasinga mugamba Rosette prolonginga nnyo omanyi buli muntu weeteteggula ennyo n'ayogera ennyo omufune ensobi ekintu kya byonna kamera eno eripootinga eropa ekwata etereka kati buli we tukunamya abantu bano omuntu neeyogerako nayogera kino nayogera kiri bo tebalowooza nti bagenda kusaasaana ensi twagala tubakole ki tubasanguza ensi bamanye yebalabe nti bano balina empisa embi bano bantu babi nawe aliyo ng'olina agayisa agabi nga weeyisa bubi okimanyi nti anytime nawe kigenda kujja weesika ekulabe obadde bikolera mu nzikiza leka ensi ebirabe ne maama wakuzaala maama wa maama wo taata wo tata wa taata wo maama wa maama wo tata wa maama wo abaana bo abazzukulu bo baganda bo aba ex bo buli omu gy'ali agambe nti nakamate bwati bwakola gwe mutima gwe ze mbeera ze kati tumuwa obudde kubanga tusobola kuŋŋamba nti abaana bano basufferings for many years for good years nti a few days zembasisinkanye lumu 2-3-4 week nti bagenda okufiira. I give it time netukunamya neweeyogerako netukunamya byonna tubikulaga n'ensi nejja nyinga bulungi bagamba wow kisaanidde kino kaba kimukole ekiri kaba kimukole newomutuuka mu kooti vidiyo eziraga zokka kituufu abaana abakimisa amazzi abaana bakola kino nga yebyeyogera ne mu kamera mwali so siri musiru ng'abamu mujja okugamba bagamba Rosette naawe olwisaawo omukazi mukwate bukwasi bw'osubidde mu nsi terina mateeka Uganda erina amateeka ng'ate gagoberera so n'olwensonga eyo tulina okuba nga tufuna babita bujulizi obumala nga bweyogerera bwokka mu kooti tola mulaga kwata muntu tulina bujulizi omuteeke mu kooti mukakati bla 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 kyekiringa mu nsonga za Brian abasinga muŋŋamba nti ŋŋende maaso n'okuba nga nnoonyereza ku bakadde ba Brian simanyi abantu be naawe simanyi nabo basenga be bakojja be simanyi bamaama be biki mubanoonyerezeko tube nga tubasiba tubateeke mu kkomera tubateeke mu kooti oli suyuti bwe bali balawuna wuuyo era buli kimu kigenda kutambula nga bwe kirina okubeera era wuna tabagambye babeerewo nga bali alawudi kwakiba lwakuba baŋŋanye kamera naye nga kwakiba tujja kugibasaamu mpolampola bwe bati tujagibasaamu mpolampola bwe bati ebeere ng'ebakola ki ng'ebakenga mpolampola baatuganye naye nga erina okujunaku olwaleero okumaliriza ensonga eno kaakati kyenyinza okubagamba kiri ekintu kimu nti buli mulimu n'empeera kyosiga kyonkungula you weep what you sow is what you gonna weep n'olwensonga eyo nze nagenze mu mateeka bali nkyabagambe bya Brian baana ba maama nkola amalogo ate singa seesibaga kijinji Rosette singa nafa dda singa tetwefaako tetwetambulira abamu singa twafa dda singa tuli mbuyaga ezimu kuzikunta ezikaza engoye zammwe ze mwanika okitegeera singa tuli emu ku mbuyaga zino ezitambula naye naffe tetuli basiru lwakuba nti nno bwe mugatta agajinji gammwe ne mwegatta ono mama wabana bana neyegatta mama Brad naye neyegattako bano simanyi banne baloga Aisha nabo ne beegattako so n'abaloga Aisha nabo bandi bize mulooza sitegeera ntula butuuza awo nennebaka nendimene nennebaka mulooza ndi musiru kati nno mumumanyiire
mama wa Brian nakafuna accident sijja balimba ngojeko no mukazi byankulula bineno ono mukazi byankulula wano eno ngamula bizigiro kulo kwali kwazima kwali kwachuka bwe kuti accident ani yali agisindise mama Brian nga since accident zyo bujja mvemve okubanga ebintu bya Brian twagala okutuza omukono wale tutubiteka mu camera nja kubibalaganga tuna tutuse kino mbabuli amazima ne mukazi yangu bya accident era bwe nagenda erimu chaka onjagaza ki lwaki toweso nyumwana gwe amunzalira kale munsi ya Mungu abantu basinga bitumu mu biwaka yane munange je ebiri chaka he ndabye ebintu ndabye binene n'ebitono ndabye biwanvu n'ebimpi naye akasanga ndi kanatuuka kakumpande kakoroza trust in peace ntaine byokola bingi ina bana banga basevinga na kusindika bwakashi akanyonde set expert muloza solo mala genda bwenti bati bana ku succeedinga abasinga nabawadaba abamazeeyo so musambe sabe maya kusindika mwemba we bintu byamwe bashitegeera nchaye na nyondo skilling school twakagitandika tukana kugalawo buguzi ngamala genda bwentyo gwani waitani oli side ki side wa uyagala kikishi no kisigane nsika nono mukazi lero nzize ate mwanyinange bagambe jali abeno mwanyinaze sitegedde oli kabbiya okolaki nfuna za mchala wange kigere bisokompe ko gwendi bannange olikola kitata nimutereza ko okutereza mukyala kuba kantu kale no kakono nyiga sinyala njagala okubuuza kaawo mwanyinange wange tunsanyukidde nsanyusa okulaba mwanyinaze era dde mwanyinaze oli otya mwanyinaze naye ndi bulungi kino kikyokola ntereza mukyala wange n'omukyala wange ate bwe simutereze waliwo obuzibu webali kukyala ne luli waliwo obuzibu ngonywa kabbiya nani akanywa mukyala wange nakamugulidde agira anywanywako mama amiremire kutewali ngaatabika ndaba kirabu nennayo omunywa aliko ebika bw'aba akaagala naye nga kunywa saayingabika omulidde mukyala ewange mukyala waliwo obuzibu yayiga kunywa teyayigabika so oli kijjanywa nakugambye ntya mukyala watewali kyadde ogambye otya mukyala bino bigenda tubyetaaga kusiimuula saagala bintu binkanga mwanyinaze tewali buzibu saagala bintu binkanga akasimula kaliwo akasimula bigere tawulo mukyala kandeete tawulo nombaza mubanzi nombaza mwanyinaze ngenda kubuuzaako kanjije mwanyinaze mwanyinaze atawulo nkaleese bannaayi taata w'abaana wangi mwanyinaze bino bye waddamu okukola si byamaanyi bino byakwagala noono mukyala wange mwagala nga bwe neeyagala kati ninyewa mwanyinaze gumi mukyala girinda mukandeeta obugatto ono omukyala obwagazi bwe muyinako bannaayi sinza kulimba nti ki buswiti mwagala mwanyinaze wenawo kakutuula kaawo mwanyinaze ogenda tuula saizi wano kibazeeta naye ate wooli awo walungi ate ogenda kutulako wataala mwanyinaze ntuula wali eri mukyala wange mbwe mulengera katulako wali eri twogeremu katono nnyo tewali buzibu maama wayiga kunywa twayigabika owaaye mwanyinaze eradde mwanyina oli otya mwanyina ndi taata iye oli otya yetubi naye mwanyina guno mwengo omwami gwona omukyala mukyala ebyo byafuuka bya bulijjo bya bulijjo anywako
anywako ogutali musanvu 1 2 3 4 5 tobalanga ccupa oyo mwannyinaze mukyala wange omuntu gw'oyagala toyinza ate mukotoggera nenga ndabawo kiraabu simanya Nairo kyekyo kyagambye wali kunywa saalingabika bali batya abeeyo mwanyina kyabadde babiri omukyalo buzibu ki omukyala wange oyo walabeko omukyala aboggolera omusajja nemukuba n'amukuba nange tannamboggolera era tannankuba twogeze mazima kikyendabyawo era nkusanze okola ki bubadde bwagazi gwe olina okunaaza omukyalo oyo ebigere omanyi ki oba nange annaaza maama mulamu wange muganda gwe otera okumunaza ku bigere bikwatirako aleka mukambwemu aleka badde takusuubira naye nga naliwo nati era nagenda okudda nga naawe toliiwo kuba nalina ebintaganya nina emirimu bakama bange banjagala wano kale nga byenkwasaganya ngenda okudda nga manyi mwannyinaze onoosulawo saakusanga mwannyinaze waaliwo obuzibu tewaliwo obuzibu nnyo naye nze nga nze ndi muntu mukulu asobola okwefuga asobola okwerwanirira asobola okwefaako nkiraba naye abaana bagere gye bayisibwamu wanene waka ogyetegereza okufa obufi mwannyinaze okakasa mwannyinaze sirina kibeera wano nga sikimanyi era abaana bange basanyufu okakasa abaana basanyufu mwannyinaze kwoli ku layini mwannyinaze olabye oli ku birigi mwannyinaze omukazi yakuleka okubeera ku birigi oba yakusiseetula byogera obitegeera kubanga sitera kuwuliza bigambo byennyo bya bulimba mulengera yerengera akagundi wakola muli bwati bwakalengera bwakalaba mbuye yanyiga kunywa teyayiga bika omukyalo yensi agenda gikungula mwannyinaze simanyi naye ebintu bwebityo bitambula abaana bakasa bali bulungi baana badde bukooba bali bweru naye nga babadde tuusi wano ne balinda omwana gwe baasibira mu kisenge tokimanyi nti gyali bamusira mu kisenge oba teweefiirayo lwaki abasajja muteguka mangu muvaomukazi taliiyo baana bonna mbadde mmanyi bwe bali omwana taliiyo mu kisenge tuge tumunoneyo omulabe kati olwaliro singa wano nga poliisi tejje kuba omukazi ono talina gy'alaga kuba kati buli nyina ekibaita baki wayi mukyala mwannyinaze tuba tukyanyumya mama wanyiga kunywa tewayigabika ngate nkyayira ki wayisa bubi yani gwempisa bubi nze mbeera mu maka gange nabyo wange ani gwempisa bubi mwannyinaze wangi kyogamba abaana bo bonna obalabako bonna nga bali bulungi abaana badde sinnabalaba mu ttabbo omukazi abayisa bulungi abayisa bulungi balya bulungi bayisibwa bulungi mwannyinange wangi kiba kirungi nnyo omwami obanga omukyala yagenda noba gwasigaddewo nga gwe mama gwe taata ayinza okulabirira abaana nokakasa nti abaana bali mu mbeera ki abaana bayisibwa mu mbeera ki okitegeera simanyi nyinza kugamba kanakanno zangera kapasisisula zirina mu budde nnyo bungi gy'oli naye nga mukama yakola ki yasinga okumanya
twaliba tutwa ku mwana okubateeka eno mugundi tokimanyi nti onomala gubagalya muno mu nnyumba anti mulina ebisenge bingi n'obukyafu buli mu buyitirivu nze kikugambye sogo tokimanyiiko abaana bonna mbamanyi nti bwenjija omukazi nga mubi baaba nakugamba saagala ogere n'abantu oyogedde naye bbanga oba mwannyoko oba muganzi we oba anize saagala kumanyi kyemmanyi abantu baganzi bantu bayinza kujja wano naye mulamu nedda mulamu yebera gyokuba si ntuufu tosobola kugamba ebyamaka gange tebinkwatako natono mwanyinange nange mwanyinange omusaayi gwe ogutambula emisuwa gyange n'omu gutambuliramu gano maka gange gyowaliwa gano si gago mwanyinazi gyowaliwa obuyinza obuyina makago so si wano tomanyi na mwana wajja aliwooza gyowali kusomera ddawa obeera mirimu beniti ye mwana omuto yali ku ssomero yalina okusoma gyowaliwa kati eno omwana gwe mwagalira eno lwaki wamuggalirayo mwanyinaze nti waliyo mwana nga yeebase biki babeera mirembe nyabwe nga omwana ono yeebase oba muddemu ali mirembe gye owulira agambye awumuddemu kati nyinza owakanya mukyala wange mwanyinaze sirina buzibu asagambye muno mulina okuba nga mulimu omwana mwanyinaze mukyala wange mulimu omwana waliwo kyoyagala akanako akalenzi kali luddawa kali kusomera ngambye kali kusomero okasoma mwana asoma nagambye ebyamaka kati mwanyina omwana gwomanyi ali omu ndowooza beniti bannange olwonokankana akankana nagambye ebyamaka gange nedda lindako nkubuulire kati nkubuulire olaba kankubuulire ojja kuwulira kati nkubuulire ojja kuwulira n'obuzibu alina kyagusagusa ki anti nebisira okutta abaana mukwano ndeka tulawo olwo olugi ndeka amaka gange zaki ntasako mukyalawo ati mukyalawo nati siri kumwana sagala muntu kuyingira sagala muno omwana akankana muno omwana akankana ono omwana mulwadde iti akubadde abudamu biki lwaki oli mutani lwaki oli mutani omwana si mulwadde kati nkubuulire ndeka lero ziragala ziriko nange mukyalo nsanze teziri akubuulire kyowa oli mulamu kubadde nga oli mulwadde okubona kwe nava wano olumukaaba obulwadde kati kyogamba mwanyina John kyogezako gamba nti gwe abaana tubakeberako tuyagala kumanya abaana bali mubeera ki omukazi akusingira abaana tuwekeera ki kyoyagala okulwana lwaki nensi kyoyagala okulwana osobola okumalako lwaki olowooza ti buli kimu kinabeera mu kulwana lwaki omuwolereza mukyalo lwaki omuwolereza byakola gyebiri ojja kumalako okakasosola saaliyo nga saaliyo ng'omukwana saaliyo ng'omukwana John omukazi akusingidde abaana mbagala kyogamba ndi musobola wano sokoleke saaliyo ng'omukwana kyamaanyi nnyo okumukwana yabadde okuzaalira omwana lwomoya buno lubuto wataluzaala luno luto wataluzaala
Bona luzala. Wakafana lo tu. Mwanyina zoda mu kyalo. Osubira gwaza abana weka. Ono si mwana. Ono mwana wona akankana. Sokoleke mwanyina. John. Ono mwana wakitegedde ko nti mulwadde. Kugambi kati nkitegedde kati naye kakati wali eri. Lwaki tobuuza ku bwana kumenya abaana bali mu mbeera ki? Lwaki womukeera ne muwasa? Muvaluinga nnyo abakazi bumuwasiza okuzinga abaana bemuzadde. Okimanyi nti omukazi anytime asobola okulekawo abaana basigala nga baana bo. Tonkwatako naawe, tonkwatako. Goda mukunkwatako. Bw'oyagala yogera bintu nja kukusabula. Nze nkubuulira. Omenyiza n'olwala lwange. Nze nja kukusabula. Nja kukusabula. Ate kati kankubuulire. Maki yange ddala kati kankubuulire egundi yagenda okulamula. Kino nze nkubuulira. Mameri, wanange tommanyiira. Kenda nukiseka mukamwako. Eshuda mukamwako. Gachida nukiseka mukamwako. Katonja samira. Oraga fa nage nja kusabula. Yanga kukubita. Bwana mkazi wo sala kulwana. Nako bintu byokuba nakola violence. Omwana mulamu kuki nawe mulaba yera se mulamu kuki sawa ziri mmeka unachapa kankana Nabona wakankana mwana kati zine sawa bwaba bagenda kusiba nakabina kakuganya bagenda kusiba tesobola kusiba tesobola kati mwanyire simeje mubudde leno kazi bagenda musiba tutobye n'omukyalo zama ichi ninze n'omukyalo tumanyi tobadde tutobye zasiribide kulwana nawe sagala kulwana nawe maka kuchinga abana jangu abana gubatekeno Gwatekeno yesi mwana waliyo mwana aliyo ono si mwana lwaki musibireno ono si mwana lwaki musibireno kati mwana nawe wakafa ne bakuziika yasibiwaza nnyini ono si mwana wo asoma biki yewunza naye wewunza ki asoma biki olumala kimugalireno olula taata abakane bukafaanana fuluma mukakane biki nawe yasamirira kisiriwala wakunza mukabina gwamanyi laba omwana bwafaanana osi mwana wo kale kiridde wakyasamirira oliwa ono si mwana ofaki nesi kiki oyagala ki ono mwana kyomusibira eri wansi eri mu kisenge ono mwana alya laba akabuto laba mwana nana wafaanana
kati lwaki omusibirayo mu kisenge nja kusongamu nange wezija okukubira nange nja kukuba nange nja kukuba laba omwana wafa nange nja kukuba mukwano era nze ndi more than ready muganda wo ne munamuwali gw'olina owuliriza wawunga okyategeera wawunga okyategeera mukyala ninamu obuzibu osobola okukitegeera tulinamu obuzibu bebasiru nfuluma ningenda nenkomawo wagaddukanya mulaba ono omwana boy oli ota taata yegwani ani iyani ani Fiat oli ota bebe kati lwaki obadde bakusibirayo munda tumayanga muno nina eddala agenda kunsigirayo olina eddalu lingi nnyo ozunga nnyo ng'omwana wose omusibira mu kisenge wabanga muno ogw'omuzira kalabe mweginaze ba mu mpuniko ono omwana akulabikira bulungi oli mu mpuniko ono omwana akulabikira bulungi bannange waliwo obutanyirira mbuuza gwe omwana atali afaanana bwatyo nebanaye nobona katwewungu kano kabeere wano ugambye otya omwana atali ayinza okufaana kati era mukyala gwe mbuuza kubajjukira wano buli bwenzira abaana abo basanga ne mubuuza baalidde nti kituufu nga baalidde ate ne mbalengerako ne mbuliri oyo ali mutuloza ye mwana yekka mwana ye mwana kyala oli muntu mulamu bano bakuze tulina okubazaako mukyala buli kale olina omutima omuvundu mukyala buli kyogera sirinawo taata yakusibirayo buno olina eddalu liyitirivu nnyo kakuteeka iyo oleme kutambula oli emirundi emeka olunaku dina ddi bakola ekyemisana n'ekyeggulo obumere tebumala tasobola okuba nga lya bulungi omwana gafaana atya mukyala ono mwanyinaze alabika mulimu ebintu olumu byakuwaayiriza bambi kyawunga kitaata olaba nti kati ebimu akuwaayiriza kati nedda abanze kitaabu obunene bunvaawa naye kitaata kyawunga buno obutono bwalaba bwafika oyasama siripa naawe oyasama agenda zaala n'omwana alekera kunsonga mwanyinaze agenda zaala mwana ojja muzaala we kitaawo obanze kati gwena omulamu wawunga mwanyinaze wawunga awunga aba n'olubuto gwe wawunga bakuwunika mukyala kuuma olubuto ojja kumuzaala teka wanga gwekiwobu bw'otamuzaalire mu kkomera nga si enzero zeeti mwanyinaze totuuka ku kkomera bw'otazaalire mwana mu mwanyinaze ekyekomera kyeffe teka wanga ati wayita mwanyinaze ekyekomera kyeffe buli omu kimulo kyankalanya mwanyinaze mukyala kakkana ono mwanyinaze zamanyi bwenja omukubira essimu ono nja mukubira muleke mukyala otokayana na mwanyinaze mukyala bwe kakkana buli kimu sibirina banaye bati baliwo okujulira kirungi mwanyinaze kuwuliriza nnyo banneyiba munyumbamu ne mukyala we n'abaana kyegomba kula ekigambo kiva mu ggwe kubanga wawunga wazoliga kyona kyeyakola oba yakunyusa mabega kyona kyeyakola yakikola kyanyu tewali yadde akantu yakunyuza emmanju tewali bwanoga yanoga mukyala olina kyewakola akasala kkubo kyekali nawo
mukyala akatiraba kunnyonnyola kino wammanga mwanyinaze luyoba mwanyinaze jjukira luli kati nkomawo toliiwo bwali busungu mwanyinaze tolomba na mukyala wange banange mwanyinaze muleke mwanyinaze baleke bali muleke temulwana bannaayo mwereke bannange mwanyinaze tolwana na mulamu wo muleke amaanyi matono nange bamu ojangu mwanyinaze jangu bannange luno lutalo lulala mwanyinaze tolwana na bantu baleke kino kika baleke abo bannyinaze bayomba nnyo bamanyi bano bayomba mbamanyi muleke tojja kunkubira wano wange muleke mukyala wano wange tojja kunkubira baliyo boogera baleke bakakkane muleke oli mulamu wo tugenda kukakkana kati ngenza kukuba muleke lekera okunonooza amaka agatali gago njakusabula muleke njakusabulira makaago ojja kakasa nti ndimu nja kusabula maike yange yasamirira nnyo kyajja kunyasamira polisi nagenda oluya wakinagye banakolako kaabakwasi nenga simulese alinakowa mamusokazi tolina episembi olwala mulimu okikusukako baganda bange taata oli otya kase gwane fiyate oyo obaddeyo bbanga ki mwezi mulamba lwaki yakusibirayo okuzunga n'okuzannya nakugamba ozunga nakusibirayo mbuli ekituufu oli emmere ennungi emeka guba gumu oluusi n'obutalya onako bali osibyeko n'osuba nga tolidde mbuli amazima n'osiba nga tolidde kakati eno gitwale nga enkomekero y'okubonaabonako oli mwana muto maama okufa si musango gwesigala maama okufa nosigala kiriza kitaawo bawunika oba bamunyisa mu kabina ze simanyi sala kwogera bwe nenyina obusungu bwange yazoliga nze kisenga wamwe kubanga nkubite simu nagamba agenda kujja wakya gye ne poliisi mugenda kuva wano oba mugenda ku street gye mulyanga mugenda ku street oba mulaga wano gye mugenda okulaga temunakola mweno nnyumba kati muganda omuwala yangambye ate ugenda kulabako jowa bamugana kumula okujja okulaba obeerayo wekka enyo tekuluma naye agwa ku mazzi enyo tebeera ngaekuluma tolina namazzi gonywa wakwadde akamere golya kati mwezi mulamba gumwezi oli eyo jangu mugono wafaanana atuuza mugongo teketa okutuuza omugongo omulaba laba nina wafaanana naye mwana wa muntu wamma atubudde wano kiki kyewegomba okulyako nogamba ti senegomba okulya ku kino nakiri nakiri nyama omaze ebbanga kikatulyako nyama bangadde tuza kakujjukira mulya kajajalo nakawunga nekamukene nyama naki wakati njagala obulamu bwamwe bukyuke obulamu bulina okukyuka wano sigenda kuva nga musigaddeyo naye omukazi mutemu kano kugenda mukabeneti wakasoma tekatera kuvuma kakuvuma
n'okweyisa obubi kubanga ne gye weyangambye kamanyi n'obakuba obayira amazzi okukola ki bayita ki simanyi. kati muli bwe olitoole ng'olina obulwadde omutima tegukuluma munda No. gukuluma wangi Ndowooza ku maama wange singa akomawo twalibadde tuli bulungi. Olunaku mbeera mulowoozaako, mbeera mu buliri nga neebase najja ekiro nga mulowoozaako era bwebase eyinjobera noma n'omulaba ng'agamba ki agamba guma. ngakugamba guma maama mwamuziika wa Ali wansi. singa mama abadde mulamu ki wali mugambye Bambonyaabonya. kuba mama lwe yafaayo mubibeera byebayisanga mu mpisa ki mubeeraga mu mbeera ki Ali mu mbeera nga nnungi. nga muli mu mbeera nnyingi nga n'okusoma musoma kati taata ye tebaagala kati maama bwate bwe yagenda ne taata si yali abo teba baliko wegomba maama okukomawo ati buna kizibuwalamuko bwetyo oliva mu bulamu bw'ensonyi nga tetukuziza baana baffe ate abasajja be bangu b'okuwunza omusajja aliwo tategeerekeka kyonna kyazoliga omukyala wange omukyala laba omwenge obeera ali awo ali mu kunywa mwenge sebo nga bali mumuyamba kwali munaza kutugere tukumuwa masaagi sebo n'omusajja amumanyiira amuyiridde omwenge ne bananga abakazi omukazi bw'aloga alowooza nti yamalayo naye maama limaane lifuluka kabona omukazi yamuzaala yasiridde eyamuzaala oba eyamwalula yasiridde wegomba nyuma okuba nga akomawo mama yabayisanga atya nga akyali mulamu yatuyisa bulungi. abaana balaze ebigambo bibeera bitono tunyumirizeemuuko kyalinga balisa mmere ki muzuukuka mutya mbeera mutya ku ssomero engeri gye bayisangamu go ngaakuyita atya abayisa atya tunyumirizeemu Kawen boys mama ng'akyalimu tannafa ye mwamuziikawa Ali wansi. kubira ebijja biri waliye sooka tunyumirizeemuko obeera ng'otya ne maama Kitwagala kye tulya. Tugenda ku ssomero nga tuzuukuka ssaawa ze twagala. nga muzuuka ssaawa ze mwagala kimwala kye mulya akaseera n'okusoma musoma mulina eddembe ova lwe yagenda maama omutono najja emberengege neegaga Senga mama asobola okukomawo. tukaaba taata abazungu balazeewo tukaaba twakudamu kubaaakiwomanyi omwana omulezi takaabayo bakaba omwana omulezi akola ki aguma tukaaba omwana omulezi akola ki aguma omese ebbiri zaalazeewa byalazeewa jowa okyabasa maama naye wakati balazeewa okimanyi nti nno takawungira ddala simanyi yawunga si tomanyi yawunga omanyi bwagambye tamanyi kati sokoleke era ezekawo nakubuuza nti omwana wange oba mbeera ki oba kiki nemutakawo nemwogerakawo naye ngaala n'omwana era todankawo oba n'omugamba kintu oba taata oba kino oba takuwa budde agamba kimu genda kukomawo era tujja kwogera bwe batyo naye taba takulowoozaako takuwa budde wadde sokuba yonava wantu ofuna kuddagala wadde kibakukumira kaweke kaakano
so yembera gye mulimu ninja senga wamwe omukazi tugenda muggalira mukomera gy'anaazaalira ogwayita omwana ndiye mwana wa muzaliye mukomera akase yamuteeka gyegali oba mukyagala okubeera wano tugenda batutwale njaka muzemu okufuna kulamu naye omukazi wa mutima nga gulina omutima omubi amagyayo kamera katulinde nze musawo waabwe nze kasawo kaabwe nze musawo waabwe nze kasawo kaabwe siina maanyi wadde munkaka okukola byenteekeddwa okukola oba byennyini okukola mbikola nga siina maanyi kati olwekyo yaŋŋambye bwe mba zzeku ewona omukyala muzije nga mbayimbira nze musawo waabwe nze kasawo kaabwe ennaku zino nina engeri gye nkubamu ekintu kyange endalamu nayizeeyo amazina amapya gano nkyagalese kati nkuba gano nze musawo waabwe ate baŋŋamba Rosette kiki ekyo biki by'ozina naye mu byonna nga bwe nabagamba sirina story gye sigenda kumalayo sirina story gye sigenda kuggusa munneesige kino mbabuulira mazima waliwo omwana yaze n'aŋŋamba so musi babiri Rosette kakati fe watutamye kubanga ogenda ew'abantu n'okola stories zaabwe tozimalaayo otuuka ekira n'otya n'obiva mu sitya kino kambaatulire mama wa Brian yabadde ankubye ekabenje oli yakwebuuza ajja kugamba mwerogoza wakitegedde otya baana ba maama tumanyi era tetutudde abamusinga twafa dda naye olw'okuba nti tuli bagezigezi tuli bakujjukujju tetuva ku ssaala n'ogamba Mukama Katonda kati nkulembera bw'omala okusaba Katonda n'ogenda ku pulaani B ne weenyweza n'onywerera ddala kaakati nkomyewo owa mama w'abano abaana step mother waabwe ewakano muwamanyi bulungi nnyo ate nga n'ekirala kinjagala obbagamba waliwo eyaŋŋambye Rosette naawe olwawo nnyo lwaki oddira abantu abo ate n'obateeka mu kamera n'olwawo baana ba maama kino kankibabuulire bwe mba nga nandagga ku nsonga mba n'ensonga lwaki nti nze mbeera ku kamera buli kenkwata buli mistake omuntu gy'akola lwaki nandagga nnyo njagala nnyo okukozesa abantu ensobi oyo lino omukyala ensobi yagikola dda tebakimanyi nti nno eno kamera eroopa nti byonna bye yayogera na buli kimu kyonna tukiyina nga tugenda mu mateeka already yeripootinga yekka so kale ebiseera ebisinga wetuba nga mwagala ntuke butuusi nkole ki nkwate bukwasi muntu muteeke mu kkomera nkole ki tekikola makulu bano abaana babonaabonedde for how many years kakyogezaako okugamba nti ennaku 1 2 3 4 5 wiiki nze Rosette mwezijjidde mbeeko nekindaba ekigenda mu maaso webagenda okufiira kubanga bamubampa Rosette olandaga nedda kola mukazi nteeka mu kkomera dduka kola kino nedda kituuka mu kkomera nga siina bujulizi bumala mumuleke nze muwa time abantu bawa time ne beeteggula ne beesansa mumuleke yeesanse yeeteggule kyenyinza obbagamba nkomyewo obukomizi wano mbadde sisulawo ku bisaanyi bye nalaba n'obujama bwe nalaba tuwa next tukana okulaba omusota mu nnyumba eno nasobola gisula mu banange newankubadde nti olunaku lwe nasooka okusulawo seebaka natulo nasula mu katebe akavundu nga ntunula bwe nti sisobola kusulawo n'oba ofuuta newankubadde nti ndi wumite abasinga mugaa Rosette oli wumite oli mukyala wa beekasese newankubadde ndi mukyala wa beekasese ndi wumite nedda mulimu ekitajja kusoboka so kakyengezaako bagamba baana ba maama mwabagamba Rosette naawe owanvuyo ebintu kakati nosobola weetolooza mukala n'okola bwoti tomulaga kisa twala tugende nedda n'ekirala leka abantu banene tuba exposing ensi ebalabe n'ekirala leka abantu balabe ki ekigenda mu maaso mu nsi abafunamu ekyokuyiga bafunemu ekyokuyiga abadde basuubira okukola ebyambyone oba ebikyamu bakole kibafunemu ekyokuyiga kyekintu kyenyinza okubagamba so saagala mutalenga kuŋŋamba Rosette lwaki olwawo mukole kino mukole kiri zaako kiri olw'ensonga nti nze mmanyi kyembala kasooka tukunamye abantu
tubeeyolese basooke tubakunamye tubalage ensi okitegeera. That's why ntekinga obudde bwange nenga mu kutekinga obudde bwange mmala nenkola ki ne tuyitamu tumegga ate ne tuwangula kyenyiza obbagamba. Omukyala eyeekuumira ku mulembe nina essanyu okukwanjulira banno Bannyondo Gleam. Bano bakuleetedde ekizigo ekipya katale ekiyoyota olususu lwo ne kijjamu embalabe, enkova eza buli kika, binnamakula, enkanyanya, endwadde z'ensusu zonna, wamma n'odda buto era n'okuuma ekitiibwa kyo. Nyondo Gleam basangibwa e Dubai, Abu Dhabi, Al Ain n'okwetooloola ekyondo kya Buwarabu. Gwali e Uganda basange Nyanama okumpi ne Movit okubira ku noti 775 M5 noti 8 oba gwali e Dubai kuba ku noti 524 680 noti 778. Nyondo Gleam tukukuumira ku mulembe. Amanya gange yenze Nyondo Rosette. Amanya ze Nyondo Whitney. Gankola ne Nyondo Gleam. Tuli wano ku Nyondo Gleam Beauty Sport nga twagala okubanjulya products zonna ze tuleese. Tulina ekizigo kyaffe kitandikira ddala ku mwana omuto okutuuka ku mukadde. Kizigo kirungi nnyo kya natural naye n'abaagala okolamu ka brightening tukikola. Tulina products ez'abakyala, ez'abaami ewamu n'abaana. Products zonna zemulaba wano eno za Nyondo Gleam. Tulina ne bedroom products gamba nga tightener, pulling, eddagala infections, water, appetite, penis enlargement. Tulina manpower n'abakyala abaagala okubanga ate mukola ku hips, mwagala okubanga mukendeeza embuto. Tulina beauty spots eza Nyondo Gleam ez'enjawulo, Enyanama ne wano ekisozi. Mu UAE tusangibwa Dubai ne Sharjah nayo tuyinayo branch. Mwana watu gwe abatasobodde kujja kutusinkana we tubeera tuli tusobola okubanga ate